Kuntandikwa ya sabiti eno mu masukulumu twakulaga embozi ya Nalongo Aisha Nangobi yali alajana olw'okubulwa kyali saabaana be saako okugobaganyizibwa mu nju olw'obutasasula bisale ate nga n'obulwadde bumubala embirizi. Naye kindese wano embirizi guusi nagendeza baana okufaana n'alwala kati nakumala omwaka gumu n'emyezi esatu nga tasasula landlordi. Nandirudi yangu vya mnyumba na mba yangu ye chino chizibu chifao chino chijia wa ye takenda kumso wala mba mnumba ye katumi yangu vya mbira wonga sisi na mwendaga kwe kuja wano kupanda wanga kukugundi kudaruta anga panya mba koka avantu. Kuchalo bakuli ekisangibwa mu muluka gwe Mengo wano mu masekati g'ekibuga Kampala yendagiriro gye tubadde nayo kyokka olw'okubanga Nango bitalina simu tuwaliriziddwa okwebuuza ku batuuze mu kitundu kino oluvannyuma abatulagiridde famire no webeera. Nangobi na Mabujege tubasanze mu nyumba mwe bagobaganyizibwa era nga atwaniriza musanyu naffe kwe kulumutandikira ku ntono era nga ku lukomo lw'essimu onayogeddeko n'abamu ku balabi aba Delta TV abawulira omulanga gwe. Wabulono afunye akaseko kumatama bwaweereddwa ebintu eby'enjawulo saako n'okusuubizibwa okuweebwa ennyumba ku bwereere n'okuyambibwako ku bisale by'essomero era ng'asinzidde wano ne yeebaza abalabi ba Delta TV saako n'abakozi olw'okuyambibwako. Kulamukaga. Bala kalafiku. Amanya gange mpitibwa Nalongo Aisha nga nebaza abalabi ba Delta TV okunyamba kuba nagendayo okwo agendayo ku lwokubiri naye nebaza abasiraamu abanyambyeko n'abantu abalala ti bala kalafiku mwebale kunzijukira mwebale kunzirukirira nene baza abakozi ba Delta TV okumpisa obulungi n'obutangoba mwebale nnyo mwebalire ddala. Tugenda kugenda ku Delta mama nga mulwadde katanga talina maanyi gera ngofunzize kamenyeka nengenda mu kibuka buli lunaku nenoonyayo ebitupa nenkoma wano musawa nga musanvu nenzirayo naye kati bamutusuubiza ennyumba kati school fees kati nange ata ndikotuulako anange sikyamenyeka sikyagenda mu kibuga kubeereyo nga ntambula antambula nenkoma omusaya negunjuta nebaza abale ba Delta TV kumpuliriza kawa kana kati ngeye atandika okusoma nembebaza bonaona abasobodde okubeera kuno kyokukwatako edwala ezimmeka enaenda mukama amutize bukyatudde. Wadde nga bino biri bityo Nango byakyetaagira ddala okukwasizaako olw'obulwadde bw'ebbeere eryayabika n'ekituli kye yafuna ku nnyindo ne kikosa amannyo era ng'ono akyalina obwetaavu. Lubega Sadati, Linda Nseya, Delta TV, Amasukkulumu.